kwanje. Osiibye otya? Siibye bulungi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Esanyu nga kuli kubugaana. Nkugambye at least fa abantu nga fa abanaku tufunye ku justice. N'abakyala abali eyo nkimanyi kati bagoma omu abasingo mother nga nze. Okay. Ogambye abantu abanaku nga mwe mufunye ku justice. Aha, justice kyebaddewo abantu gye baagala okumanya. Justice ebaddewo. Bamukwata. I think abasinga mwagalaba. That's the way yayita kisuubira nga alowooza w'amaanyi tebasobola mumukwata. Bamukwata, bagafulumya. Olwaleero ne beegayirira cause bazze okuva eggulo bagingamba beegayirira tukole tutya. Ne beegayirira. Beegayiridde ne baleetako sente. Baleeseeko obukadde musanvu. Ne babawa wiiki. Bamaleyo sente. Mpaka olonga mmeka? Mpaka nga 15. Wiiki ejja? Ya wiiki ejja. Okay. Kati owulira otya? Muguno omwaka kuba katusasudde bya mwaka. Nti Shubira yamuweereza message oba alina kye yamusabye. Kyonna kyonna afuna information eyo nga yange nga gamba nze muweereza. Mu Byagenda. Kozi nfunye sente za mwaka. Mpaka. Guno mwaka mpaka January omwaka ogujja. Naye tonna zifuna zonna mu bujjudde? Sinaba zifuna zonna. Naye I'm sure zijja kujja kubanga. Three quarters weziri. Yeah, three quarters weziri. Esanyu ndi kubugaana kati otandikira ku ki? Ye sente ezo ogenda zitemaatema otya, ogenda zikwata otya? Ngenda kusitwala, ngenda sooka nsasulira abaana fees. Ku ssomero gye bagendako. Batandika bupya? Oba baddayo ku gye baagidde? Okay. Bulamu bukyuseemu kati tufunye ka sente. Mwagala sente. Mwagala sente. Banange twagala sente. Wagala sente. Sente mukafunye. Mbasasubira yo mwaka mulamba seba banange babere ba boss nga basoma busomi. Nti yabagova. Manje kitegeeza gwe. Si manje kitegeeza. Mwaka mulamba balowoze doni yavudde wono. Ebisigadde tunaabira b'enkola. Okay. Essanyu ly'amaanyi. Abantu kitegeeza nga tebagoba mulenzi. I know. Enyumba ogenda sasula ya mmeka? Enyumba kigenda sinzira gye ŋŋenda okufuna n'essomo ly'abaana gye ŋŋenda okuyisanga. Sinamanyi abaana gye bagenda kusomera kati essomero we ligenda okubeera y'ennyumba gye ŋŋenda okugifuna. Ne wenkolera kati mba nnina okuba nga kumpi ne kudduka nga nsobola okuyiriba n'enziruka na transport wa layisi. Nga nsobola okudduka ne ŋŋenda kukyu ne ŋŋenda kaduuka kange. Okay. Shubira sente tozoonoona ogenda zikwatawo. Kwagala byokusa. Aha. Njagala rent, njagala fees, njagala. Sagala oddemu onkubire nti jo oliwo why jangu tuddemu tulwane. Jo togenda kuddamu kundaba mwaka guno okuleka ogujja nga agaanyi. Tetulambule kubaana akakasa nti ddala wabatwala ku ssomero. Jo abaana mwine balambula ne landi rodi wange oyo mupya naye mujja mulaba. Okay. Kakati ke njagala okuyisaawo bannange. Okay. Abantu abanyambyeko abantu ababadde mu kino kasooke mbamenye. Nebaza Matini. Kiza Matini. Kiza Matini. Gwe mukoze mutya, gwe bagambye mbu simanya omwana omu simanya wuwe simanya nja simanya asula mabeere. Waliwo ebintu ebadde bazze boogera. Omwana yanyamba buyambi. Omusirikale wa Nateto ye yamuli yamukubira. Nanyamba nga simuwadde yadde ekikumi. Oyo omwana talina yadde oyo omwana alina famire muli kumenya famire ye bangi. Omulala waliwo senga wange. Senga Bridget ekintu kino takiriemu yadde quarter weeks. Okuva gye kyatandikira mpaka gye kiggwa. Mumwogeddeko muwandiiseeko nga simanyi yagana biki talina kyalimu talina kyamanyi talina. Bandi mumujje mu bino ebintu. Omulala ankoseeguya. Ankoseeguya mbeera mugobera story nga tebadde akola ku lugambo tebeerangako ku lugambo. Abantu mubajje mulekera okujanjinga abantu okusinziira mu bulowooza. Okay. Mulekera okwogera ebintu okusinziira mu bulowooza bwe kiri. Kizoke mukola mukomeka nimanya ekintu bwe kiri. Ekirala abalamuzi bannange. Bannange abalamuzi be Rubaga. Beebale nnyo. Abalamuzi be Rubaga mwebale. Mwami Edimondi, Kanso Edimondi, Walusimbi, Judge Adam, banange Judge Adam obankole ntya neeyanziza nnyo abagambye ankwatako nga mukomawo ne mwa munvumye buvumi nkimanyi mugenda kunvuma. Bani abagenda okuvuma ba social media bo balina okunvuma.
Agenda basiba? Agambye agya basiba. Yewaddeyo okubasiba, yewaddeyo okuyamba akakazi katunza akanaku. Kudra mumwe. Kakati banange byebyo. Yeyanziza nnyo buli nnambyeko. Bane tufunye ku bwenkana abakazi nga abatalina bantu batuyambako. At least nabalabala byawo. Byebyo bannange. Kakati katono nnyo nnyo ku ky'omulimu. Ogenda tandika okukola awo. Omulimu olwedde mbadde nkola naye nga byenkola si byamaanyi nnyo. Naye mbadde nkola ntunda engoye z'abaana bannaaye. Buli ayagala kati ndi ku bizinensi. Ntunda engoye z'abaana buli muzadde antuukidde. Ntunda empya, enkadde, abato mpaka kireete mwana. Ntunda engoye zammwe bannaaye mujje mumpagire. Neka bizinensi kyakanja kwongeramuko sente we zinaaba zisobodde okummala. Ntunda engoye z'abaana mujje mumpagire ndabirire obwana bwange bannange. Kitaabwe wuuyo mumulabye. Mumpagire munyambe. Muntaase baleme okungamba nti ndi musajja kulaavu, simanya omusajja mwesiba kulaavu, simanya neewa obutwa. Kati munyambe mumpagire nfune ku sente. Bakuwadde sente za mwaka. Omwami tajja waka kulaba ku baana? Abaana? Takyogeddeeko. Naye ng'abaana babe. Bwaba abaagala. Wano akyogera kajja kujja abalaba. Shubira oli mu kamera zaffe. Maulana singa gamba muddewo. Okola ki? Okweyagala. Tekiriyo, tekigenda bbaawo, tewali bannange yangamba kuva wa Maulana. Nze nakoowa nenva mwagamba amayumba gye bagamba ennungi neŋŋenda mu kazigo. Kaakati Maulana nze naye tuyina baana. Ye taata w'abaana bange abasatu kuba be nkyayina. Nze maama w'abaana abasatu. Kyekyo kitugatta nze ne Maulana. Yenna ayinayo essuubi erigamba mbu abaana ŋŋenda bba wa Maulana. Simanya ebipapula byabalaga. Abaana sigenda bba wa Maulana yadde eddakiika naye akkiriza. Newe baliba baweza emyaka 8. Newe baana babawezezza emyaka. Kijja sinziira wana bafunye ku muwasi bulungi. Wana bafunye omukazi omulala ng'ategeeramu. Nja sobola okamuwa. Naye wana aba akyayina oyo simanyi. Ngenda kusoba n'abaana bange bannaayo. Abaana bange ŋŋenda guma mbeere nawo. Ky'ogamba ekigaanyiso owaayo abaana nedda empaki tugiveeko oli amanyi bwenzi. Kakati kyekyo abaana bange ŋŋenda beera nabo nze maama waabwe. Sente ziri ludda wa eza kkooti ezivudde mu kkooti? Sente weeziri. Kye bayita sente tugireke nnyinza zibalagane mu nkyalo akataayi. Naye sente weeziri, sente nzifunye. Buli kimu kiwedde bulungi bannange. Benkoseza mu nsonyiwe. Eri Maulana ne famire ye. Eri Maulana ne famire ye. Yeetondedde kuba abaana bange gye bazaalibwa. Ku lw'abaana bange yeetondedde kuba tebategeera bintu babimanyi. Ate beetaaga famire ya. Ate omwami? Ayiki? Omwami. Abadde kyanti. Maulana. Ate si mwami wange, taata w'abaana. Shubi ogenda kunkuba. Maulana, taata w'abaana, abange abasatu. Asazanyagira mu ekitiibwa nga taata w'abaana. Okay. Ogambye osookera ku nnyumba nabiki weyanze abantu? Ku nnyumba nsooka ku nnyumba ne fiizi twalibala ebisinga obukulu. Infact ebintu ebibadde nsinga okweraliikira emmere fayini kibaawo naye temeetesa kuwula kumala wiiki, temeetesa kuwula nnaku bbiri. Naye nnyumba ne fiizi bannange. Abantu mwenna abantu abanneeyanziza, abantu mwenna abantu sapooti nze mwenneeyanziza kubanga singa si mawulire, singa Maulana tetwamufuna, singa bangoba mu nnyumba. Singa buli kimukoze ebintu byonna byavaayo ng'amawulire gazze ekyeyamanyi najja ne banyongerayo wiiki ne bansaasira munnaayo. Nneeyanzizza aba midiya mwenna sigenda kumenya. Mwebale nnyo bambi, mwebale kuntaasa. Akatale keka, sente ezo emiliyoni 10 tutemeretemere za kukavalinga kina kina ki? Kwaliko fees, kwaliko rent, kwaliko n'okulya. Guma ekitundu buli nnaku? Guma ekitundu buli nnaku. Efakti nasaba n'ansimu. Saagala nnyo mukaluubiriza. Kozi sente fenna nga tuzze mu bonto. Miliyoni 10 tezimala mwaka. Naye nasaba nti just mugondezaamu. Nkuba omwagala mwana. Okay. Nga taata w'abaana. Okay. Tweyanza nnyo mukwano. Kati ne bw'oddayo. Shubi.